Tuzze tukyogera era nga tujja sigala nga tulambika bulungi ensonga eno ng'abakulembeze n'okwewabula nti sente ez'omubaka wa paalamenti oba musaala, emoluments oba allowances, travel naki, sente zaffe zijja ku akawunti yaffe, akawunti yo ng'omuntu. Ekitegeeza nti sente ezijjira mu makubo agatategerekeka Temulina kuzitwala. Munange, teweetantala, ojja kugwa mu buzibu bwa bwereere. Ya, so tuzze tukyogerako era tujja sigala nga tukyogerako. Ate munaye, tekiri ku level eyo yokka, ne mu bukiiko. Obukiiko, committees. Yes, committees. Kati parliament ewedde waliwo akakiiko aka speaker yakayiwa, Speaker Kadaga mu biseera ebyo, akaali aka trade, akaali kakulemberwa Honorable Alex Ruhunda. Abo bakola ebyambyoni bingi ku nsonga za ssente mu bigambo bya sipiika. Era sipiika n'agamba nti buno obubbi obwenkukunala sibulabangako wano mu palamenti, akakiiko nkayiye. Kiri ku record. N'akayiwa kubanga ababaka bafunanga ssente zitategerekeka. Sipiika n'akinoonyerezaako, era ffe twali mawulire nga tubikavaringa, n'agamba nti obujulizi bwenzudde, ababaka kakiiko kano muzze mubba ssente, mufuna ssente wano ne wano ne wano, akakiiko nkayiye. Tekibangawo by the way mu palamenti akakiiko okuyibwa, n'akayiwa. So bibeerawo at different levels. Akakiiko kembadde nkulembera akakosase, nze nga mpa warning bakulembeze bannange, tulina tutambula straight bwe tuti, nti era bwe naawulira nti ono ali bwati ne bwati, sijja kukuwuliriza. Infact nze nja okuyamba abakukimye tukutwalire ddala, kubanga toyinza kugamba nti olwanirira muntu wa bulijjo nti olondoola. By the way, kino tekirina ku just opposition. Kiri kuki? Paalamenti ffenna, kubanga obuvunanyizibwa bwa paalamenti kulondoola executive. Ffenna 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 okutwalira awamu bwe buvunanyizibwa obwaffe. Kakati oyinza gamba nti olondoola mirimu gavumenti gyerina okukola, ensonga ez'obulyake, kubanga ffenna tuziteesaako, muze mubiraba, ripooti tuziyisa. Akakiiko kembadde nkulembera kwaliko aba NRM, ripooti bwe tugitwala mu paalamenti ffenna ffenna awamu. So ensonga zino ffenna ffenna zitukwatako. So oba oli wa NRM oba oli wa opposition, toyinza kugamba nti anti kakati tulondoola era tuvumirira obulyake naki, ate nga gwe weetaba mu nsonga zino. So ekyo tuzze tukyogera lunywe, era omuntu yenna akwatibwa mu nsonga ezo, ekyomukisa omulungi mu luzungu tugamba "forewarned is forearmed". So bwe kirina okubeera bwe kityo. Mubalabula. Twerabula ffenna, kubanga nange ndi mubaka. Ffenna twerabula, kubanga tewali ali above the law. Ffenna twerabula, tutambule nga bannayuganda bwe batusuubira okutambula, nti era omuntu yenna anaasangibwa nga ali ku birala, ekirungi etteeka weeriri n'abantu abamusindika webali. Munnange, bannayuganda bano oluusi bagenda ne banyoomebwa, naye bannayuganda bategeera era bagoberera ensonga. So oyinza okugamba nti ago ojja kukola byoyagala okukola, wekute okute bwoti bwoti bwoti, naye bannayuganda babeera bakutaddeko amaaso. Balaba. Tulina okwegendereza nga abakulembeze.